Bange mugamba muta kasubire muri bulungi ne kale kirwo kikino abana bali mukuwambibwa Maria Tracy tuino omwana Kelton Slender oyo mwana wokutwita oyo oyo yeye tusubira era tutebereza okubanga yabuziddwawo ku orders za right honorable speaker Madam Anita Among ora tweet je yakola nga Madam Among aliwe Vatican wa papa. So kakati baganda bange Maria Tracy naye yabuzibwawo information je twafunamu ali mu CMI ye mulina oloku banti yakola ka video nga ajubilatinga kumfa ya Jeno Elitumwine then okuvaawo Jeno Elitumwine we yafa abana bangi bazze bawambibwa babuzibwawo ba TikTokers bangi tebalabikako ku Twitter abana bali mu kubuzibwawo bawambibwa. So nga ngenda okola video eno baganda bange mbasaba mweberere mu nnyo twangere okweberera mu nnyo. Then point yange yino nja kubuza Madam Speaker Right Honorable Anita Among oli mukyala mu Katoliki. Besides o government oli speaker wa parliament owninga oba holding a position eri public atenge nse kutunulide kutadde kamaaso. Bwe wagende Vatican amidst binemi vyo jozoko la parliament okugula baba kabanno okujisamu baba kabanna amaaso gwe ne wetwalanto oli wakitalo oli waggulu gwe twakula bake Vatican fenga abakkiriza abamu nga abakatuliki munnaye twalowooza ogenze kwekuba mu mutima you've gone for an confession wekube mu mutima yawize buto ositweguli omwoyo gwo ogw'obukatuliki munnaye omuntu gwe wagenda osisinkana kisiikirize kya Katonda ow'ekitiibwa Pope Francis tukusuubira okuba nti oyo tumutwala okuba kisiikirize kya Katonda kuno ku nsi so munnaye bwoba wagenda n'ofukamira wansi ate totulaga ekifaananyi kutulaga nti eri wagenda kujjayo kwongera kugumya mutima kukoma weno tisetisa abantu olage nti oli w'amaanyi no ensi bweto si bweri bwoba wakeera ku makya n'oyingira ebyobufuzi nojja n'olwanirira ekifo ky'okubeera sipiika wano Madamu Kadaga yayogerwako ne bamukuba ebifaananyi ng'afa obutuka mu ssabo ng'akola ki Kadaga tareactinga ngako nga bwereactins ekisooka babaka banno wekuba kubasiba obasiba wekuba kubalabisa obalabisa munnaye si we bakola amaanyi ameewaze tegalina gye gagenda kutwala nze simanyi lwaki nga muyina emmundu muyina security muyina sente muyina obuyinza bannayo omuntu w'ebigamba kola kuti ayogera obwogezi nga talina mmundu be muyita bapalapase nga muli batiitiizi mmwe basajja mu ddala gavumenti yammwe yalwana z'omuntu nga nkuba mmundu nkuba essasi lyange amanyi nagenda mu nsiko n'emwana omuntu ayogera ndi akoki anzijako ki after all ndi public omanyiki obaba nabongera okwongera ate bakutunda nabadde takumanya atandika kugamba nitamunga nitamungu naye abavubuka mubayite mubabuulirire omuvubuka wajja nakukritisizinga no just summon him muyite omugambe Kelton jangu munnaye kino kyoyogera bwoti ne bwoti ninza okuba ndi bwente nga bondaba bwenfaanana naye ate si kirungi kumpisaamu maaso ndi lida mubayite mutuule nabo mwogere nabo mutereze ne ku nsonga ezimu kubanga abatalina kyakkola era abalina kuyisaamu maaso kitegeeza ate kati ggwe oba olina budaabuda abantu bano n'ebyokuvayo ne mukanga abaana abaana bali mu kubulawo kati mwe mwagala abaana bo bagenda kulaga batya obutali bumativu obutali bwenkanyabwa TikToker ba TikTokers bangi bali mu kuwambibwa babuzibwawo abaana batwalibwa ku Twitter abana katitegeza mwe buli avayo nayogerako mukyamu abatiso okusinga emmundu akamwaka mwe buli joke muita ndeyo parapase parapase tabalia mulimba kikyamu nyo Right Honorable Speaker Madam Anita Among
tukusubira okuba oyambale sapuli eno nga wagende Vatican nolaba papa. Tukusubira okuba ng'ogenda kyusa mu mbeera zo si zino mbeera za kweyisa. Omwana Kelton amala okukola tweet eno gi retreatinga ate nomwana n'odeletingayo, then omwana n'abuzibwa w'ennaku munaana talabikako. Maria Tracy talabikako. Abaana bangi abductions zizikyagenda maaso, muwamba abaana bano bavubuka. First of all, omwebuuze lwaki abavubuka ensagi zino bali idol nnyo? Lwaki obudde babumala ku social media kuno? Kitegeeza abavubuka bali dormant, bali redundant, temubawadde mirimu, tewali job creation. Abaana bammwe baana bandya nabo baani be bali mu maofiisi, abaana bali unemployed, omwana n'agenda emakerere asomye IT. Obwongu bwe bwonna butuddawo, ataddemu amaanyi ge asomye, kakati alina laptop ye, talina mulimu gwakola, ali waka. Omusuubira kola ki? Ngate mwe mukola policies, mwe ba policy makers, lwaki takuvume n'akuliisaliisa byakuliisiza? Osobole kuba mwe bababuuliridde, bwe tukola ebintu nga tetubavumye, mubirabanga ebyekisiru, mubiyita palapase. Then ate omuntu wavaayo n'akuvuma, ofune attention ye, obeeko kye weetereza, mugaanye. Abavubuka bali makerere babaweeredde, bazadde batunze ente zaabwe, omwana n'afuluma ku university, omwana nga yinga kitaawe yalina omuliisa. Kati mubasuubira kukola ki? Abazadde babategeddeko pressure, nabo omwana atuula waka, omuzadde amutunuludde wa talina kikumi kya muwa yadde naye ng'amuweeredde. Balina obwongo, balina IT, batudde, tebali mumukozesa, lwaki tebagenda kubavuma? These are the issues ze mulina okusetolinga, nti abavubuka lwaki kati batabuse nnyo banyiivu? Tebakutte mundu, tebakutte mayinja, wabula boogera bakozesa mapeesa gaabwe. Musootinge out issues ndani okutiisatiisa abantu, tekigenda kukola. Banaye munyambe muntambulize message eno, bwambabulidde ekizibu kyange. Munyambe muntambulize message eno, temugenda kutiisatiisa abantu, ate tetujja kulekeraawo okwogera, kubanga ye right kye twasigaza to speak. Ate public figure yenna tusuubira nti togenda kwogerwako, wabayina kusaba kazigo nedda, n'abakulembeze b'ennono boogerwako kati. Okiwuliriza? Museveni ayogerwako. Ni maama, mulw'okuba olina ku security, olina n'obumundu, olina ssente, olina obuyinza, toyagala akwogerako, n'omwetereze period. Naye nga baganda baffe mwongere okwebeereramu, abductions bwe ziri abasajja bawambira ddala abaana.